الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتفرد بالكمال والبقاء والعز والكبرياء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد نقبل كوكوجوكيزا يدو كوجوكيزو كوكوسوكا كوكواتا نكوفنانوا كوفك نيني Nsaba Allah ekitiibwa byenkujjukiza bulijjo Allah asooke bigasa nange ya Rabbi ko n'ebyolwaleero. Okwebaza Allah twasalawo tutandikenga nako buli bigambo byonna Allah byanaabanga tusobozesezza okwogerako nawe natulaba era tuwuliriza. Kya buvunaanyizibwa nnyo omuntu okuwangala nga yeebaza Allah. Ibada y'okwebaza Allah ye ibada Allah jiyalaga obutono baba jiyekuteko. Batono nyaba jiwaddo obudde. Chigambo kwebaza Allah. Batono nyaba chitadeke birowoozo. Chifula aya nyingi nga Allah alaga butono bwabwe. Nga mnyensamvu mwamunana musuratu Nahl. Allah tukantua inna rabbaka ladhu fadlin. Suratu Naml yansamvu mwamunana. Allah katuwa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas walakinna aktharahum la yashkurun. Wa inna rabbaka umlezu wa Allah ladhu fadlin ala nnas yenyini buli karunji buli muntu kaina. Walakinna aktharahum la yashkurun. Wabuli nkuyanja ya basingo bunji mbantu. Hivyo kwa bazala sibi baliko. Musuratul mulku aya makumi abiri mwesatu. Era Allah naachikuona ko. Ekyobutono bw'abafudde okumwebaza. Natumantu huwa alladhi ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalila ma tashkurun. Ye yabawa buli kiyungo omuli amatu amaaso ne munda wammweyo Allah nasayo oganzizayo mitima nsigo n'ebirala wabula qalila ma tashkurun batono abafuddeyo okumwebaza. Bino mbyogera mmanyi nti weekubamu ttooki nga nange bwe nteekwa okugyekubamu ddala mubeebaza Allah mwoli. Bw'anaaba Allah akkiriza ng'era bulijjo tujja kufunayo endowooza mu musomo mu mbeera ey'enjawulo nga tutunuulidde ekigambo kwebaza Allah ddala omuntu yeebaza kya Allah. Inshallah tujja kufunayo akadde bw'anaaba Allah akkiriza. Mubufunze nnyo essuula nnyingi z'olina mu mutwe. Ze wayiga mbuto bangi ze tutatwala buvunaanyizibwa kutegeera makulu gaazo. Qur'an yeyo anaayiga amakulu gaayo teyetika juzu yonna okusooka. Atandika ne sura ezimuli okumpi sura entono tono zikul huwa Allahu ahad ne yebuze sura ne tegeeza ki era bwe mbawa kutegeera makulu ga sura yonna neetaga kuteeka ebirozo byange nteekwa biteeka ku biki ku ssuula eyo. Essuula yonna gye tunaategeera amakulu gaayo twetaaga tumanye gye yakkira. Essuula gye tunaategeera amakulu gaayo twetaaga okusooka okutegeera ensonga eyagisisa. N'oluvannyuma ensonga ne tugijja
ensonge ya sise sura iyo netujigazi okujijja ku nsonge ya jisisa okulaba wa fate wetuganyulirwa mu sura iyo esura nyimpi mpyezo zisuratul ikhlas qul huwa allahu ahad suratul falaq suratul nas esura yesura yange inna a'tayna kalkauthar zisuratul asif mu butuufu muntu yandibadde nazo na buli kizikwatako sura nyimpi wala asiri aya tezuwira nya mbutufu anategeere sura eyo kyetegeeza tekimwetagisa nnaku ssatu ngali ku sura eyo mu bufunze ddala katutunulire sura tulasiri ebitono tunalla byana abatusobozeseza wekitiba Allah gitandika tugantu wala asiri Allah alayira ekigambo asiri kitegeeza mulembe omulembe ogw'abantu mbye tusaana tuwe obudde n'ebirowoozo obuzito bw'omutonzi waffe Allah bwe tunategera obuzito bwe kinaazito ya buli kyayogedde nga bw'aba ate asusse ku kwogera obwogezi najja asooka kulayira ate omuntu kisaana kizuukusa obwongo bwe oyo amanyi obuzito bw'ani alayidde muzadde wo maama wo oba taata wo oba owange naageza asimba amanya amagego ku nsonga yonna n'atuuka n'okulayira mu butuufu abaana ffenna baatutumye okukunkumula amatu tuwulire kiki kyagenda atotugamba nga sinkola ye kitegeeza nti aba agenda okuzzaako kinene ng'abantu abatakyegendereze maama bw'aba alayiridde muwala we Sofiya maama bw'aba alayiridde mutabani we gundi omutabani we bw'ategendereza kirayiza nnyina obulamu bwe maaso bwandigootaanira ddala maama kitonde mbitonde bya Allah kye tutayinza geraageranya nti ebbeeyi yaakyo eyina weeyinza okusemberera ku bbeeyi ya Allah Owekitiba Allah wabbeeyi muzito tayina kitonde kimuli kiyinza mmusemberera mu nsonga yonna na bwe gutyo mu Qur'ani ayina endayira ez'enjawulo nga Allah mu bye yali atwagaza oboolyawo ffe abasuubira nti ffe twategeera obuzito bwe walayiridde wonna omuntu asaana kunkumula amatuge atekeyo nnyo ebirowoozo bye wano mu suratul asir Allah yalayira omulembe gw'abantu gwonna nga n'abavunuza abamu wal asir bakissa mu mbeera ya biseera byombi bituufu kubanga Allah okukyusakyusa obudde Allah mwatugira omwaka emyaka bwegiwera gye gikolwa omulembe kakitegeeza nti abakitunuulira mu mbeera ya biseera ekigambo asiri wala asiri baali batuufu nga n'abakivunulira mu mbeera ya mulembe nabo baali batuufu ampuliriza nze naawe guno gwe mulembe gwaffe kati Allah alayidde omulembe gwonna gwali wangaliza ku dduniya gwaliwoko omulembe gw'ekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne be yali nabo gwaliwoko omulembe gw'ekitiba Musa alaihi salatu wassalam gwaliwoko omulembe gwa Idi Amin wane Uganda gwaliwoko emirembe gy'abasekabaka gyaliwoko n'emirembe nga bwe gizze gibaawo kati Allah mu mirembe gyonna egizze gibaawo nga kw'otwalidde ne guno oguliwo Allah yagirayirira wamu n'alabula ng'alabula gwe nange n'atuga nti innal insana buli kitonde ekiyitibwa omuntu ku mulembe kwonna kwe kyawangaalira ku mulembe kwonna kwe kiwangaalidde lafi khusirin ebiritwala amagezi gaakyo ebiritwala obudde bwakyo ebiritwala amaanyi gaakyo
ebiri twale ebiseera by'ekitonde kyonna naddala ekiyitibwa omuntu la fehu sirin bya kukisala muntu siwa kubiganyulwamu. Bangi olwaleero ebituta amagezi gaffe bya bufuzi la fehu sirin bwe tutabe beegendereza tetujja biganyulwamu. Bangi olwaleero ebituta mbwongo bwaffe biseera byaffe bya nfuna bwe tutegendereze tetugenda biganyulwamu. Bangi ebituta obwongo bwaffe byanjigiriza bwe tutegendereze tetuliba biganyulwamu. Bangi ebitutadde ku bunkenke bya bulamu bwe tutegendereze tetujja biganyulwamu. Bangi ebitutta ebirowoozo byaffe bya kwerinda bwe tutabeere beegendereza tukottokedde busa tumenyekedde bwereere tutawanidde bwemage. Allahu akbar. Ekyamazima bw'oba mufumiitiriza ku bitutwalidde obwongo wano ku dduniya ofundikira okkiriza nti ekituufu bwe seegendereza binsala kubanga ffenna tumenyeka n'edduniya eno omuntu asaze magezi ky'okugaggawala ne tufuluma kiro ne tudda kiro abamu ne tuwangalira mu masafali famire zaffe ne tuzirekaawo nowangalira kyenjojo 40 okumala akabanga. Olusi Allah nakkiriza sente n'azikuwa n'akugaggawaliza ddala. Eyali omupangisa Allah n'akujja mu bupangisa, eyali atambuza ebigere Allah n'odda mu mamotoka, eyali n'ozimba amayumba gabapangisa kukakana ng'ofunye ebizimbe mu kibuga n'ebirala. Naye twebuuze nti omuntu ebyobugagga bw'aba abifunye abiganyulwamu ki? Mu bimu ku byewuunyisa omuntu bw'ajja agaggawala ava katanda ke kafuuti 3 ku mukaaga n'akafaliso kaakwo n'agula ekitanda 6 ku mukaaga n'effaliso lyakwo. Obadde okimanyi nti kituuka ekiseera ng'agaggawalidde ddala myaka 45 n'atandika okufuna ebirwadde atuuka okugenda mu ddwaliro bamuadvising asuleko wansi nga tebamwagaza kusula wagonda nga n'ebyokulya byennyini atuuka ekiseera imamu kyeyune bino yabitusomeseza South Africa nzijukira ebyokulya byonna ne babimuggyako ne bamuadvising kulya bukatunkuma agaggawadde ne sukaali ne bamumulesa ennyama nayo giveeko afundikira byalya biryawo ate bya kinaku yadde mugagga. Innal insana ebiritwala ebirowoozo by'omuntu n'obudde bwe n'amaanyi ge bw'atali yeegendereza bya kumusala si wa kubiganyulwamu. Beera mwegendereza nnyo ku by'obufuzi ebikututta obwongo ddala onoobifunamu. Beera mwegendereza nnyo ku by'obulamu ebikulidde obwongo onoobifunamu. Tubeere beegendereza ku nsonga zonna ezitututta ebirowoozo ng'omutimbagano bwe gwatutwala. Allah ow'ekitiibwa yakulabula nga bwe yandabula taggaanye kuteekayo birowoozo byo ku byabufuzi, taggaanye kuteekayo magezi go ku byanfuna, taggaanye kuteekayo birowoozo byo ku bikwata ku ggwanga lyammwe, naye akulabudde olina kuba mwegendereza nnyo. Innal insana omuntu yenna ku mulembe kwonna Allah kwali muwangaliza la fehu sirin ebiritwala amagezi ge n'obwongo bwe n'amaanyi ge n'obudde bwe bya kumusala si wa kubiganyulwamu. Katono nnyo tweyongere mu maaso awo. Obadde okimanyi nti abagagga bangi mu mbeera bo gye balabangaeyo obuvunaanyizibwa obudde bwe twebaka si bwe bwebaka, obudde ffe kwe twebakira bo si bwe budde kwe beebakira, obudde kwe tuzuukukira bo si bwe budde kwe bazuukukira, ebbanga lye tumala nga twebase bo si lye bamala.
Ojja kukyesanga nga nze Imam Kyeyune mukwano gwange, Sheikh Bosa musomesa waffe, Sheikh Mugendera ne basheikh abalala. Obudde twebaka buwanvu okusinga obw'omukulembeze w'eggwanga. Weewuunye, Allah awangaliza omuntu mu mbeera ya kanyigo ate ye n'agyenyumirizaamu. Era abangi batulangira nti ffe ekitukuumidde mu bwavu kwebaka nnyo. Kuba ekituufu kiri nti ssaawa nga nnya zigenda okwera ttaano ng'omusiraamu omukkiriza yeebase. Lwaki? Ayinayo pulogulaamu y'okuzuukukako ekiro awanjagire omulezi we Allah. Oluvannyuma bw'aba asobodde addamu kko ne yeebaka oba oluusi amala kusala subuhi n'addamu kko ne yeebaka. Golooza bagagga bameka mbu ng'olw'obugagga bwabwe essaawa zaabwe nnya ku ttaano zibasanga beebase dda. Atuuliriza, wal asiri yalayira Allah buli mulembe ogw'abakulembeze, yalayira Allah buli mulembe ogw'abakulemberwa, yalayira Allah buli mulembe ogw'abannabyabufuzi, yalayira Allah buli mulembe ogw'abasuubuzi, yalayira Allah buli mulembe ogw'abannabyanjigiriza, yalayira Allah buli mulembe ogw'abannabyakwerinda. Teekawo n'omulembe gwonna n'atulabula ng'atuga nti innal insana, omuntu yenna ku mulembe kwonna mu sekita yonna lamwe yamuteeka, la fi khusirin, batali bamwegendereza ebiritwala obudde bw'amagezi g'amaanyi ge si wa kubiganyulwamu. Fastathna llahu lmuminin, Allah n'alondobamu omuteeka ogu gwe gwabakkiriza. Banna la ilaha illa Allah gye tukujjukiza bulijjo, gye twejjukanya bulijjo, gye tukubiriza nga bwe twekubiriza okusaaya eriiso ejjo gikuyo. Olabye nga ne wano era Allah babalondobyemu abantu bonna mu sekita yonna bye balikola, bye balimalinamu amaanyi gaabwe, amagezi gaabwe, biseera byabwe bya kubasala. Fastathna llahu lmuminin, Allah n'alondoba mu buli kitongole, mu buli sekita n'alondobayo omuteeko gw'abantu gumu gwe gwabakkiriza banna la ilaha illa Allah yannama ddala. Banna la ilaha illa Allah nga ddala bakkiririza mu mutonzi waabwe, mu bannabyabufuzi si baakusalwa. Banna la ilaha illa Allah nga ddala bakkiririza ddala mu mutonzi waabwe, mu basuubuzi bo si baakusalwa biseera byabwe bye baateeka mu busuubuzi. Tebagenda kusalwa biseera byabwe bye baateeka mu byabufuzi. Tebagenda kusalwa budde bwabwe bwe baateeka mu byanjigiriza. Baani? Illa allaziina amanu, okujjako abakkiriza, abasiraamu abaateeka eriiso ejjo gye ku la ilaha illallah. Ne bawangaalira mu sekita yonna lamwe yabawangaaliza nga bamanyi nti emabega w'ebyobufuzi eriyo omutonzi waffe Allah. Ne kitegeeza nti beegendereza nnyo abantu bano abaabalonda bo nga bwe babalaba. Bano banna la ilaha illa Allah bakkiriza Allah waabwe, bakkiriza nti abantu bano bayina afuga emitima gyabwe n'entegeera yaabwe ye yabalagira batulonde. Ani? Allah. Nabwe gutyo, Allahu akbar, nsaba Allah ekitiibwa atuwe okuteeka eriiso ejjo gye ku la ilaha illa Allah. Allah atuwe okuba abakkiriza abannamaddala batabyetuuma bwetuumi wabula batadde eriiso ejjo gye ku kigambo la ilaha illa Allah, oluteeka olunaatugusa kukkiriza obwannamaddala. Munnabyabufuzi nga ddala mukkiriza mu mutonzi we aba ayinayo bboosi we okusukka ku bantu, era akkiriza nti amaanyi gali mu mikono gy'abantu. Nandikyogedde kino naye kijja kunakuwaza abatuwuliriza, yadde ate enkeme bwe kigamba, kubanga ekigambo people power kitegeeza maanyi g'abantu. Ekituufu amaanyi si g'abantu, ekituufu kyandibadde Allah's power, amaanyi Allah yagayinwa alyogo. Lwe tuli kitegeera
Allah agenda tusiguukululira enkonge yonna mu kkubo lya obulamu bwaffe. Wabula bwe tulisuubira nti bantu be balina amaanyi agayinza okukyusa embeera yonna, mwana wange, mwana wange, mwana wange, amaanyi bw'ogatikka abantu, benganga abantu, g'olaba gy'ebiri. Nnyini maanyi omutuufu mutonzi waffe Allah. Yagenda okukozesa abantu bano okuggyawo embeera yonna ng'era Allah bw'ali ow'eddembe olw'amaanyi ge obutakozesa muntu yenna, Allah n'akyusa embeera yonna oba n'agiremezaawo. Fastathna Allahu almu'minin, abatagenda kusalwa budde bwe baateeka mu byabufuzi byabwe be bakkiriza, abakkiriza nti eriyo ow'amaanyi asooka ataasembayo, eriyo eyanteeka mu kifo we ndi, era buli kye nkola mu maaso ge nja kukyanukulira. Yadde oboolyawo abantu tebafunye maanyi ga nvunaana wano olw'ebyokulwanyisa, olw'ekitiibwa n'ebirala. Ow'ekitiibwa Allah yakuteeka mu kifo kyonna tayinza kubulwa maanyi gali kuvunaana. Kati illa allazina amanu, okujjako abakkiriza nga bakkiriza nti ebifo mwe tuli waliwo abituutaddemu, nga n'abatannabituukamu nabo bakkiriza nti tuyina waliyo ayina amaanyi n'obusobozi n'obuyinza gwe tuteekwa okwekwata bwe tuba tulina ebifo bye tuyaayaanira okutuukamu. Oyo oba ye munnabyabufuzi ki ya Rabbi? Munsonyiwe, siri munnabyabufuzi naddala nga bifaanana nga bwe bifaanana. Ebyobufuzi ku saidi yange by'ennyinza okugezaako okutegeera bye bino bye nkugamba. Illa allazina amanu, okujjako abakkiririza mu maanyi g'omutonzi waabwe n'obuyinza bwe. Be batagenda kunyigirizibwa na kusalwa mbeera yonna, bo bagenda kuganyulwa mu by'obufuzi byabwe kuba beegendereza nnyo nga bamanyi nti abantu bano balinayo omutonzi waabwe. Tetuteekwa batulugunya yadde bayisa obubi, nga n'omutonzi waffe eyatonda omuntu oli owa wansi ye yatonda ffe abeeraba ng'aba waggulu, nga ne mu maaso ge Allah yatutikka buvunaanyizibwa kutuusa services ku bantu be bali. Ebbanga lye tumala nga tutuusizza obuweereza ku bantu be bali Allah, nga kye kigendererwa lwakyo tuteeka mu offices mwe yatuteeka, tunaawangaalira mu mirembe abantu bali Allah jjabba twagaza. Atuwuliriza ne bannabyanjigiriza hakadha lhal, nabo y'embeera yaabwe, nga bamanyi nti aw'amagezi omuntu okutegeera Allah yajja abangula omuntu mu kyasazewo mmubangulamu. Tuyina sheikh gwe twali naye nadifining ekigambo profesa, yakinnyonnyola olunnyonnyolo olwansamaaliriza. Yagant, a professor is someone who knows so much about so little. A professor is someone who knows so much about so little. Abaka kensa ngamanyi bingi ku kantu akatono. Kati bannabyanjigiriza nabo basaana bakkirize nti emabega w'ebyenjigiriza eriyo Allah yagaba obwongo n'asalawo gundi amukenkule mu kino, gundi amukenkule mu kiri. Allah weewuunye nga ne byasazeewo abakenkulemu bitonde bye yabiteekateeka. Bannajyogulafe basoma ku nsozi, migga, physical features, simanye ennyanja n'ebirala bye basoma. Gwe tolabanga ebyo bitonde era bya Allah? Ne bangi mbabisomye tebabigase na nnyini byo. Oboolyawo munnajyogulafe kakensa yandibadde mukkirizo wannamaddala olw'ebyo byazudde mu bitonde bya Allah byamulaze Allah ebiri munda fate byatalaze balala. Bwe yandibadde dokita nga naye mukkiriza atoogerekekako olw'ebyo byazudde munda w'omuntu eyo.
yandikiriza nti owekitiibwa Allah yateeka teeka omutima gw'omuntu oguyina bwegu Allahu akbar bwegule gukuba oksijeni mu musaayi musaayi simanyi ogutayina oksijeni guyina bweguyingirira mutima negukupika mu oksijeni negubako gufulumira gugende mu bitundu byombiri ogwenjawo la ilaha illallah gwe byolaba nga byekola byokka illa allazina amanu abatagenda kusalwa budde bwe basoma biology chemistry physics nga ba doctor beba babisoma olusoma lwa kwongera kukkiriza Allah nabasubuzira embeera yemu abasubuza batagenda kusalwa budde bwabwe magezi gaabwe manyi gaabwe ge bateeka mu byobusubuzi illa allazina amanu okujjaka abakkiririza mutonzi waabwe ne bakkiriza nti Allah yasitula gwasazeewo okusitula mu basuubuzi nga bwawanulayo gwasazeewo okuwanulayo mu basuubuzi ne bakkiriza nti Allah talina kyabuga teyassaamu ssente nga bw'atalina kyasaamu wabula ne bakkiriza nti ebyobusuubuzi bino sente tuzifuna Allah wazikuteredde bwaba Allah sente za Juma yaziteeka mu jjiini mwana wange azisuubula n'afuna sente abasuubuzi ate enjogera neewaba jjiini zirimu sente jjiini temuli sente sente ziri Allah wasazeewo ziteera muntu gwe bw'oba oyagala kukakasa nti jjiini teziriimu sente genda naawe zisuubule illa allazina amanu okujjako abakkiriza nti balinayo omutonzi waabwe ne bakola byonna musuubuzi bwabwe nga beegendereza nnyo tebaguza muntu kintu kiri feeko okujjako nga bakimugambiddewo nti jjiini eno origino ya 26,000 naye neri feeko enjagiguza 3 kitundu njoze mweri nakkiriza nti empale gyasuudde nga njulifu oba essaati leka wayulifa watundewo nga wasoso okulaga kasitoma we lwaki yakkiriza nti ssente teziri mu ssaati seetaaga kumala kuguyaguya na kubuzaabuza abantu okufuna ssente kambagambe mazima ye musuubuzi oli agwa mbali abagambibwa nti illa allazina amanu okujjako abakkiriza nti balinayo mulezi waabwe sekita zizo nate tujja zimalayo bannabyabufuzi bannabyanjigiriza n'abasuubuzi katukome kwabo n'abalimi bandibadde bakkiriza omulimi anaafuna mu kulima kwe illa allazina amanu okujjako omulimi nga yakkiriza nti ebimera bino biyina nnyini byo falyanzuri linsanu ila taami muntu asaana bw'aba mulimi n'omuli omuli ali obuli nga ye tabirimye aguze bigule falyanzuri linsanu ila taami asaana atunulire emmere Allah gyamulisa wa gyagijja anna sababna almaa asabba Allah yafukirire ebimera ebyo programu kebere ya kufukirira irrigation scheme ngoli yasima mazzi mu nnimiro ye si abafukirira amazzi genyini ge wasima mu ttaka wasima lya Allah n'amazzi wansi ge wayagalayo era Allah yagassaayo kati ononye kinene nnyo gwe ky'oyinza okusinzirako obuyinza obujjeko Allah nti kuluno gw'ofukiridde ekituufu kiri nti era si gw'oba ofukiridde obwongo bwennyini bw'olabanga akozesezza eyabukuwa Allah n'ebyosimbye mu ttaka era bya Allah ettaka mw'obisimbye nalyo lya Allah lyewannyini lyewasimaasima no n'amazzi ga Allah n'ettaka lya Allah olw'omuntu kyennyo ky'aba akoze falyanzuri linsanu ila taamihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna alarda shaqa gwe n'obisimba n'oddayo eka thumma shaqaqna alarda shaqa Allah n'ayabye ettaka n'alyasa olwasa fa ambatna fiha habba Allah n'ameza okuva mu ttaka n'ameza ekimera n'ameza empeke tunulira kasooli mpeke bbiri mu kinnya ekikole ebikole ebyo ne tunonako eminwe ena mpeke eri yamala kuvunda
abatusomesa science aba biology mwatulimbamu mwanditubuulidde ani ameze ebimera ebyo simanyi bidaikotolidoni monokotolidoni mwandibyesigamiza ku nnyini byo maanyi ga Allah n'obuyinza illa allazina amanu omulimi agenda okwenyumiriza n'okuganyulwa mu kulima kwe yoye yakkiriza nti eriyameze ebimera yoye yakkiriza nti ebimera si bye byemeza biina bifukirira enfukirira z'abasazeewo atonyesa enkuba oba akozese bantu bano bongo bw'abantu bw'aba akozesa Allah amazzi agabagise mu ttaka amazzi agabakubise gabune ennimiro yonna era asigala Allah illa allazina amanu mubukiriza bwabwo obwo nga basinzidde mu byobufuzi mwe bali mubukiriza bwabwo obwo mutonzi wabwe nga basinzidde mu byenjigiriza mwe bali mubukiriza bwabwe mutonzi wabwe nga basinzidde mu byobulimi mwe bali mu byobusuubuzi wa aminu salihat ne bagoberezaako emirimu emitufu Allah gy'ayagala nga munnabyabufuzi naye nga musaaze ha olwaleero abeesimbawo mu bifo ebyenjawulo batone swale ttaano nga ddala ziyimirirawo Haji Bashiri Kazibwe Bashiri Mbazira Kazibwe Bashiri Mbazira isimayo babwa gasengeka weesimbewo naye nga eswale esigadde eyimiriddewo oyo mundeke mwogereko kuba mukwano gwanyu bangi rallies enkungana z'ebyobufuzi zibuutikira programu ya Allah ne tutuuza olukiiko lw'ebyobufuzi ba campaigns managers mayo ba polling gundi yakoze ati agenti ne tutajjukira nti aswiri gyeri ajiyimirira ku maguru ga abiri nga aswiri etuuse bakuba akama nti mumpe dakika kumi kamala okusaala kyogere misano batowe mudde illa allazina amanu wa amilu salihat n'omulimi n'abakozi beera abagambe lwe yalambudde ennimiro y'abakozi abasiraamu bagenda nti bane tumale okusaala dhuhuri bive mutunaasaala n'abazze okusuubulwa n'okugula ebimera byo wotameroni ze nabo bagenda nti akatumale okusaala tulyoke tuddemu okubala jjukira nti bazze bakwetaaga ekyokubiri lwaki gwe osuubira nti bebeerese bokka ng'olabanga abanaakuddukako olw'epurogulaamu ya Allah bayina eyabaleese yakwagala omale okusaala bayina ne ssente yazibawadde yakwagala omale okusaala golooza bameka abatunda wootameroni lwaki tebagenze eri balala yabaleese Allah wuwo illa allazina amanu wa amilu salihat ne bagoberezaako emirimu emituufu lukiiko lwambaga tumale okusaala aswiri meeting ya byabufuzi katumale okumaliriza magaribi bannange enneeyisa yaffe mu bantu be tuwangala nabo bye tweyisa bye bagenda okutwogerako mu kaseera k'otuziika ng'ebyogerwa abantu mu kiseera ky'okuziika gikazibwe Bashiri Mbazira baba bawogera bujulizi maaso ga Allah nti abadde musiraamu mulungi mu nkuŋŋaana zonna ze tuzze tubanga naye eswala abadde agiyimirizaawo byonna nga bisooka ne biyimirira illa allazina amanu wa amilu salihat ne bagoberezaako emirimu emituufu ne batakoma ku bukkiriza buli bangi gyetuli eyo ngoli yerabanga omukkiriza era bwe yeetwala ebikolwa obyetaaga nnyo okukkaatiriza kiri eky'obukkiriza gwe tokyeyita ffe totugamba gwe kola bikolwa bijjayo kiri ky'oli munda ffe totunyumiza nti nze nakkiriza nabirekera Katonda wabimulekera otya nga tewaliwo bikolwa biraga ekyo illa allazina amanu wa amilu salihat ne bagoberezaako emirimu emituufu ng'okuwaayo kwabwe si kwa kusiimisa balonzi ng'okuwaayo kwabwe si kwa biseera bya kulonda nga bamanyi nti kino ekikolwa ky'okusaddaka ekyokuwaayo ekyokuyamba kikolwa mu bikolwa byabala ebijjayo obukkiriza bw'omuntu watawasaw bilhaqi ne batakoma kubo bo nga bo kuba bakkiriza nagoberezaako mirimu mituufu ne bakubaakuba ne ku balala
nebala amirigana ngabalimi ngomulimi sura ruachadde kwasande kwe wabashi omulimi butuna kwano gwange ajukiza bashi okimiriza weswala wakati bashiri ngabo akenkusembika byobutunda namanye chikacho butunda ekigumira embera ye Uganda bwatu boyangye banjizane Qur'ani ngabo alabula balimi banne nokubasike birozo byabo bizeri Allah ngabo ababuza nti bashiri ani yali amanyi bashiri mayiga nabalala watawasaw bilhaqi ngobukiriza abakiriza mbanna byabufuzi ne bagobereza ke bikolwe birago obukiriza bwabwe goli atwani munnabyabufuzi munne namugirayo bitegeezo obukiriza nte kitufo kimanyi nti yasirukwago okimanyi nti Allah kwagazza abantu okimanyi nti ayina obusobozi obubakukyaya nga yakikola haji gundi abantu gwe bayimbanga mu temunjogeza sagara kuyingirira bintu ebyo okimanyi nti tuli bagayavu mu kusaala obadde okimanyi nti tukola nsobi nga bannabyabufuzi nga byonna bye twagala wali wajjo bitutuusaako okimanyi nti amanyi ge tutikka abantu sigaabwe people power ekituufu njogera siteyandibadde yabakkiriza kuba bo bamanyi nti amanyi agayina asooka atasemba yo ye mutonzi nabwo kuti abantu bano bwe baba bakuba baamaanyi tukwatagane n'agaba amaanyi n'owamaanyi waba amaanyi era owamaanyi w'abanafu kuba ye Allah w'ekitiibwa obukkiriza bw'omukkiriza kasita omukkiririzaamu ensi ne bwebe kulaba ng'omunafu Allah akufuula ow'amaanyi illa allazina amanu okujjako abakkiriza ne bakkiririza mutonzi waabwe nga bwe twagezezaako bikunnyonnyola wa amilu salihat nebita koma munda wa wentu tulibakiriza nebagobereza ke mirimu emitufu watawaso bilhaqi chokusatu nebalamirigano okunywerera kumazimagana agobukiriza mu busubuzi musubuzi nabulirira munne nti sente za banka mfumbu siramu tezikirizibwa siramu tajja loni mu banka asubuza sente ze capital wo uwenga yo wentu yoze mpola mpolo yo Allah gwa motera mu baraka najanga awera yamhu Allahu riba wa yurbi sadaqat riba sente za banka nebwe ziri wera nezenkana zitya Allah mala nazisanyawo wa yurbi sadaqat songo mtu sente ze ya samuntu yoze natatabula mu sente ziri haram Allah zikula akulanya Allah ziweza na dalango omuntu yebangizza okusaddankangako n'okuyambanga kubeetaavu eberembozi yabasubuzi ng'omusubuzi asika ebirowoozo by'abanno bizzayo ku bukkiriza ye watawasaw bilhaqi watawasaw bisabiri ne balamirigana okubanga abagumiikiriza eno abakkiriza abakkiririza mu mutonzi waabwe wabaawo ebigezo bingi bye basanga kuba ensi abantu baba babiraba bulala mubalimi banji baba babiraba bulala bannabyabufuzi banji baba babiraba bulala mbasubuzi banji baba babiraba bulala bannabyanjigiriza abasinga enda be bandala watawaso bilhaqi abatonotona abakkiririza mutonzi waabwe balamira bannabo okunywerera ku mazimagana ag'obukkiriza n'emirimu emituufu watawasa ubisabiru ne balamirigana okunywe okubeera abagumiikiriza tujja komawo mu bufunze wala asir Allah yalayira buli mulembe gw'abantu gwali wangaliza ku nsi ebbanga lyonna wala asir yalayira buli mulembe gw'abantu nakati innal insana omuntu yenna ku mulembe kwonna kwali muwangaliza Allah la fi khusirin byali w'obudde bwe amagezi ge amaanyi ge bya kumusala tajja biganyulwamu illa allazina amanu abanaganyulwa mu mbeera yonna Allah gy'abataddemu ne bagissaamu obwongo bwabwe obudde bwabwe amagezi gaabwe biseera byabwe illa allazina amanu muteeko gw'abantu guli gumu bakkiririza mu Allah wa amilu salihat ne bagoberezaako emirimu emituufu ne batakoma wano okubukkiriza mu ffe tuli bakkiriza ne bagoberezaako ebikolwa ebirago obukkiriza bwabwe watawasaw bilhaqi
mbutono bwabwe ne balamirigana okunywerera ku mazima ago watawasau bisabiri ne balamirigana okubeera abagumiikiriza ku mbeera yonna atuliza tetujja kusinga kaawo katwebaze batabani banga babadde emabega w'ebyuma ku peji ezi zombi kw'osinzidde okutulaba nsaba lowe kitiibwa atuwe obudde bwa Qur'an ddayo onoonye essuula ezo ennyimpimpi zijjuddemu obubaka ate bwo si bumpi nga ssuula ezo yazitufundiza Allah nga mulimu obubaka bungi obubaka ng'ate bwo bugazi okusukka ku bumpi bw'essuula eyo nsaba lowe kitiibwa atuwe obudde bwa Qur'an Allah atuwangaze nga twebuulirira nayo era Allah atuwe okwebuulirira nayo Allah atuwe okuwangala nga ddala tuli bakkiriza mu sekita ez'enjawulo yonna Allah jana atuwangalizanga oba Allah jatuwangaliza olwaleero fabarakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kathara Allahu min amthalikum wa wafaqana Allahu jami'a lima yuhibbuhu wa yarda wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين